olwaleero biizini llahi subhanahu wataala tugenda kweyongerayo nomusomo gwaffe okukwatagana kuwekitiibwa muhamadin s al wasalama oyo abantu bonna gwe bakakasa nti yenambaemu mu allah subhanahu wataala abantu be yatonda era yeyasinga okukola ebyamagero mu bantu fenna allah subahanahu wataala be yatonda bwabanga oyo gwe tusomako twesiimye ennyo feate abali mu kibiina kye ekyo allah subhanahu wataala kyeyayogerako n'gamba auu bilahi min ashaitaani arragim nti kuntum khaira umma mue kibiina ekisinga obulungi okhurijat linasi mwe musembezeddwayo naye nga mwagjirwayo eri abantu ekitegeeza ekiraga nti kino kyekibiina ekisinga obulungi era allah kyategeeza nti kyasembezzaayo lwakiakisembezzaayo ohurijati linnaasi kyajjirwayo eri abantu babeere nga bakirabirako ki tamuruuna bilmarufi kiragira abantu okweyisa obulungi okuba abamazima okuba abesigwa okubeera abantu balamu okubeera abagumikiriza okubeera abensa okubeera abegonjebwa okubeera abensonyi watanhauna kan el munkari ate era nekibeera nga kiziyiza kumbera yona etamwa kumbeera yona etamwa ekyo ekibiina ekyo allah kyasembezzaayo nga kizzeng'ekyokulabirako mwana wattu kiziyiza abantu embeera yonna etamwa naye allah yayongerako n'agamba nti walaw amana ahalu lkitaabe bali abaakulembera abaaweebwa ekitabo alyahudu wanasaara abo abaakulembera abo senga nabo bakkiriza enzikiriza mwekibiina mmwe gye mukkirizaamu lkana hran kyandibadde kirungi gye bali naye yamaliriza agamba nti minhum lmuminuna ne mubbe mwalimu abakkiriza wa aktharuhum lfasikuuna naye abasinga obungi bonna baali bonoonefu bwamala okuba nti allah subhanahu wataala ekibiina kino kyatutaddemu ate n'yongera n'atugamba aunsianrgimuhswan hasana mwesiimye nnyo okuba nti omubaka wa allah kyekyokulabirako kyemuyina ekirungi limankaana yaruju llaha ekyokulabirako ekyo kigenda kuyamba nnyo oyoasuubira eyo mu maaso nti wakusisinkana allah walyauma lai nolunaku lwenkomerero ngaakakasa telujja kuyimirirawo wahakara llaha kathira ate era nabeera nga olulimi lwe buli kiseera lubisiwaza n'okubeera nti ayogera ku allah subhanahu wataala twesiimye nnyo twesiimidde ddala abali mu kibiina kino kati ono gwe tusomako owekitiba muhammad wsm teri mu bannabbi bonna agenda kumuteri mu bannabbi bonna yamusinga buweereza yasembayo obuweereza yabukolera ebbanga ttono mubulamu bwe kyokka ate mukweyongerayo omulembe gwonna negubeera gugwe yawerereza emyaka 23 gyokka ngaatandikira ku myaka 40 wuuyo nagenda paka nafiira ku myaka 63 mu mwaka ogwekumi nogumu ngaamaze okusenguka ali emadina ku kalenda gyetubala olwaleero ebala 14esa yatambuzako emyaka kmagm olwaleero tuli mu myaka 143 ekitegeeza emyaka 13b gyonna emyaka 4 mu asatu muebiri jyonna tabaddewo naye acyavuga teri nabbi yenna mubanabbi abasooka ayogerwako nowulira nga abantu bonna benyenya nadala ffe abasiramu netugamba nti salallah alaihi wasalama kuba buli lwomwogerako bepa owulira nga ajjudde okugamba obugambi nti muhammadn wm nolwekyo fe abali mumma eno tubera tulina ekyomuwendo tetwamulabako okuska feabaliwo kati naye waliwo abamulabako nebakolerakunkolaye bamukiriza okuska nebakolera kunkolaye ate nebabera nga bamulaba nako ate nebafiiraku nkola eyo besimye nnyo ao bebayitiba basahaba bafuna ekyomuwendo nebatnlira ombakamhama w nga buli amutunulirako bwati alaba dala kyamuwendo naye sasira abaliwo kumulembe ogwo nebamulabako bwe bati nebatamukiriza kwebyo ebingi byeyakola ngagwali eno owulira buulizi kyeyakola noga nti wabanga ekyo yakikola oba kyeyayogerayayogera kitufu abasajja abakugu olwaleero nga bakozesa nabyuma badktor batuula nebatula nebatuula naye nga batula kulwawakitibamhamad w ebigambo byeayogera nebyo byeyakola abasajja okuva mumawanga agenjawulo bakunganira munsi eyitibwa sudan nga ekiba bagenda kunonyereza ku aya ya allah subhanahu wataala gyeyayogera nagamba nga allah ta'ala ayogera kumuntu engeri geyamutondamu allah yagamba Qur'ani yekitiibwa ya billahi ba minashan ram nagamba nti ina mathala isa inda allah ekyokulabirako oba ekifaananyi ky'okutondebwa kwa isa mu maaso g'ow'ekitiibwa allah kamathali adama tekikwewuunyisanga ennyo okulaba nti isa yazaalibwa nga tayina taata alina maama yekka ekyo nno nga tonnaba ku kyewuunya osooka naddayo eri emabega kamathali adama waliwo n'ekifaananyi ate ekya adamuamintrabi yadamu allah yatuma butumi bamalayika nebajjawano kunsi malaika ayitibwa israel oba malakumouti najawano kunsi nayola ettaka lyamirundi esatu eryeru elimyufu nelidugavu nagenda nalyewa allah subanah wataala eryoettaka elyemirundi esatu allahu subanawataala mweyaja adamuaa ali ldawaa alldaw nye yagamba nti bweyamala okuba nti ettaka eryo lyagasi umma kaalalknfayaun nagamba ekibumbe kyeyali abumbye nagamba nti bera nekibeera omuntu abasajja olwokubanga allah ubhan wataala yayogera kukigambo ttaka nebagamba etaka tulirina wano ekyetagisa tukirina byebyuma ate nga nbyuma si byabwe allah subana wataala kubakuno kunsi teri kintu kyona gwenga omuntu kyoyina wano nawekenyini iala yakutandikabuma nalyabtekanalagirranioakiioabasajja nebatula esudani nebaleta ebyuma ebyabuli kika nebasala kunyama yomuntu awali enyama awawea aina wano kukikugun nebagiteka mukasefuriya bebantst babimanyi nebafumba enyama yonna bwoba ogifumbye egenda yonna neja neyekutlakutula bweyekutulakutula nebakwata akasengejja nebayiwako kakati amazzi negakka wansikino ekyasigalao kyebayitaezd bino ebisigadde bagenda obikwata bwebati basanganga taka ngaenkola yabantu waliwo abava mu france abava mu neteln bo bagamba nti a twetukiriza abo basiramuka aye newabawo ba abaguguba era ngaensibaomanyi wabawo akiraba amangu newabawo becyalema okulaba naye nga abo abazungu bakimanyi nti omuntu katonda yamujja muttaka nebakola ne test nebakola okunonyereza bakitukako nebazuula ti bwokwata enyama noogifumba nnyo ate nekutukakutuka nosengeja ekisigadde kasengeja kibera ttaka nyenga allah yakyogeradda a anawataaa kati kyembadde eamba nti nabayna fe abayina ekitabo ekyekitibe ekiyitibwa quran ekyo allah subhanahu wataala kyeyassa kunabi we muhammad a wasama ate ngaakisa mubitundutundu kisobole okubeera nga kitegerekeka bulungi ekitabaokyabakiina ahila allah yakyogerako ngaakitandika kasa fth jja nominisa abaawo bweyagamba ezo nzisirikidde nze mmanyi ko ezitegesa mba kuzita mwandibadde mugenda kuzitowererwa okunyonyola ebigambo ebyo nolwekyo mbisibye afamaalika alkitaabu ekyo nno bannanga ekitabo nze nkitadde nze nkirelizi nze era ebyo bigambo byange nze mbibategeeza nze mbibanyumiza naye nno biri mu kitabo ate nga byakusomwa byakunonyerezaako byakwetegereza nnyo byetaaga abantu abafumitiriza aalika akitaabu a raiba fii buli akigendamu ngaagenda okukisoma oba okukinonyerezaako talowo taberamu nokubuusabuusa kwonna kyenayogera nkyekakasa ate nze natonda mwe abagala okukinonyerezaako allah subhanau wataala yagamba araiba fihi hudan lilmuttakina ate abo abatya allah kebavaayo bwebati nebakitunulamu ate kibalunamya bulunamya naye bebaliwa allazina yuminuuna bilwaibi kiyamba nnyo abo bakkiriza nga tebalinze kumala kulabako yagamba nti wayukiimuuna ssola ate ne bakitegeera nti kibayamba nnyo ekyokusaala ne basaala wayu'tu zakka allahu akbar ate nezaka nayo ne bagiwa Na allah bwagenda kunyonyea La fihi fi hda mtainalaina yuminuna baib wayuimuna sala bwagamba wamima, wamima razaknahum yunfikuna ate nemwekyo kyembamba wadde bakakasa nti nja kubongera nabo nebakwatako nebawabalalakyekitao ekyo kyetuina lkarim Al era allah akisa kuwekitiibwa muhammad ate era bakakensa abamanyi bagamba nti kutubu samawiya nti ebitabo byonna ebyava mu ggulu nushat bil qurani ebyo byonna qur'ani kassa yajja n'ebisangulawo ekitabo tauraati kyekyasooka okukka nga allah ubana wataala yakisa ku nabbi we musa alaihi salaamu ngaennaku z'omwezi 6a omwezi ogwa ramabaani gwe gw'omweda omwaka gwe baali babala mu kiseera ekyo kubanga okusooka okubala baabalanga bakka wansi bo tebaayambukanga ffe n'aleeta ekitabo ekirala ekiyitibwa azzabur n'akisa ku nnabbi we dawudi alaihi ssalaamu nabbi oyo dawuda yali musajja nga kaswero mu mpi azraku l ayinayni ng'amaaso gegombi ga bbulu msajjanye yayaitikirira mukisera kye oyo nno allah gweyasako ekitabo ekiyitibwa azabur ekitabo ekyo zabr allah yakisa ngaenaku zmwezi kmbr omwezi eraogwa ramadani ogwomwenda omwaka gebali abaakyitiana nil nksa knabi wisa bmaram nazmwezi mwana wattuzaali 18 omwezi ogw'omwenda oguyitibwa ramadaani omwaka gwali gwama3 olwo nga tutandise embala ena eya girigooli mu mwaka ogwasau kwego emyaka gye tubala olwaleero nti 22 allah kweyassiza ekitabo kye ekiyitibwa al ingil ng'akissaku iisa bunu mariyamu ngaennaku z'omwezi 18 omwezi ogwa ramadaani awo ne wayitawo ebbanga lyamyaka 6a 00 nga allah atutte isa bunu mariamu n'amutwala eyo n'amuteeka mu ggulu eryokubiri kakati awo allah n'ali oka aleeta ono gwenjogerako ow'ekitiibwa muhammad w n'amuleeta nga wayiseewo emyaka aaa ngensi yonna tekuli nnabbi yenna azze oluvanyuma lwa isa bunu mariamu ensinjagalala nebakwata mubwino nebabuzabuza buli kimu nagamba neda yinayomusajja enwanuli agenda okuja nga kakensa agenda obabulira ebgambo abazza obuja babadde bavdde kulynibmwnwkitibwa bweyamuleta namusako ekitabo aquran arim kino kyenogerako mukisera kino naye bweyakimusaako kwd bwe yakimussaako kyali kiwedde ebitabo biri ebirala byonna abamanyi bagamba nti kutubu samawiya ebitabo byonna eby'omu ggulu nuskhat bil quran al karim byasangulwawo n'ekitabo ekitukuvu quran lwaki tauraati eyogerwako mu qurani azabur nayo neeyogerwako al ingil neyogerwako kakati no qur'an naye ati yonyini yenyini neyeyogerako inna hatha qurana mazima ddala ekitabo kino quranahbaahd iati hia aqwam kirunamya naye wekiakktwkikulamya kikuluamiza wateredde eekitabo ekyo quran kakati nolwekyo byeki byembadde nkutegezaawo wonna nti gwawulidde ekigambo nga nabbi eyakyogera ws wama yantiku ani l hawa teyayogerako kintu kyonna ngaakijja kukwagala kwe in huwa ila wahyun yuha wabula bwaberanga bubaka nga allah yabumubikkulidde nabbi wsm yafulumyanga hadithi n'agifulumya jiburilu alaihi nga ngaera amuyambako nabi nafulumya hadithi bekka kweri abakakasa ne bakakasa olwaleero bigambo bijja emyaka gyakayita emeka naye abasawo abakugu bakutte nebyuuma batandika okulengera nabbi kyeyayogera nebakigukako kati ategedde ntegera aganyenana naye ebigambo bya allah nebyomubaka wemhamad w nebwoyagala obikweka bibera bikufumitanga empiso bifumitanga mpiso bwoyagala obikweka lazima obijjayo nolwekyo aboluganda njagadde enjogere bwe ntyo tutegere ekitibwa obukulu bwobwekitiibwa mhamad w nekitabo allah subhana wataala kiyamusako mumwezi ogwa ramadan kino ekitabo kyo allah yakisa mpola mpola era bakakensa bagamba nti allah yakimussaako ngaenaku z'omwezi zali 24 omwezi ogwa ramadan naye akissa atya okukijja ku lubaawo luli olukumibwa lauhu lmafudh okukireeta ku samaidduniya ku ggulu lino lyetulabako wano allah yakireta nkijjayoeri nga okukubira ekyokulabirako nga bwolaba bwokwata ka nokatwala mu kompyuta nosikako ebiriko nobitwala nobiteka ku kompyuta endala tikiba tekitegeeza nti wano mukompyuta eno bivuddemu wabula ofunyeko notwala awalala kakati n allah subhanawataala gwe tolowooza nti yakwata quran najijjayo eri newasigala nga teri wabula yajikwata najijjamu kopi n'agireeta ku samai dduniya kati neetandika okukkaku nabbi muhammad wm era yatandika okumukkako ng'ali mu mpuku eri gye tumanyi eyitibwa garu hiraai eyesudde kilomita 5 okuva emakka ng'odda ku ludda lweyamani eyo nabbi wma gye yagendanga nga tannaba kufuuka nabbi buli mwezi gwa ramalaani naye eyawulira eyo okutuusa lwe bwali bucya ngennaku z'omwezi batugamba 17 omwezi ogwa ramadan ogwomwenda nga nabbi awezeza emyaka 40 era omwaka bagwogerako ne bagamba nti bodir57 n'ogattako emyaka 40 ojja kwesanga ngaofunye emyaka 61 kati emyaka6 ogwo kwena embala eya girigooli Nabi Sallallahu alaihi wasallama wasan lama da baka kiwa ko allah da yau kamu subhanahu wa ta'ala namu gābata ikraa, kura so a ma ismerobikin ladi ga yin insha Allah